toveri buvino buukira chovula music yafa nenzize mbiyimba ensi yaffe si bwetu. Listen to that. Bwacho ngamba leero nga nina olw'emabega lwotanawuliriza. Listen to it, then after you comment. Kugamba ze matter of fact olimbo oluyimba lwali badde ne anthem yesazo. Exactly. Nabigamba dda. Nabikugamba dda from day one. Era oyagala nyimbe nze kati nganze ali ku business. Siyimba kintu n'enkiddamu. Tekijja kukolera kyatundibwa dda kyagenda dda. Beddayo obo kigula exactly nakiyimba dda. Sigenda kundamuka papaala leero. Namuyimba dda. Sigenda kundamu nti ababo batusosera emirimu gifunwa abanusu mpozi ne mwana wa gundi. Nabiyimba dda byaggwa. Nyimbye ensi yaffe si bwetyo. Nyimbye nti waje tugenda. Then ero yagala nziremu the same song. Era omusajja yabadde antwako exawo nemugamba genda bulungi mu tweet zange oba nyinza okukolera retweet. Nze ekiba mu society nkyogera naye ate sijja kudda ku street kutandika kwekalakaasa. Kyekimu ekyo kyennyini kiddemu. My way I sit and put my views out. Nyimba ekintu kyempulidde. Kyempulidde nga nkiwulira. Kyekivaamu oluyimba olulungi. Naye abayimbi bw'obuukira obubuukiza ekintu nga tokyetegekedde. Kivaamu oluyimba olubi. Kati then mu profile yo ne mutandika okubaamu embi. Ebituli. Olina okuyimba ekintu ng'okiwadde obudde. Naye kakati leero kulwokuba mulimu gundi ya politics bwe siyimba ku kintu ekyo at that particular time ogamba gundi akoze bwati. Gundi akoze bwati. Ate ng'abayimbi bonna gye buva ne gye bulaga ne sitaani yagobwa mu ggulu lwa ego. Ebeerawo eyo tojja kimujjako. Ebeerawo bw'omuwuganira bw'omuvuma bw'omukola bw'oti ng'afunamu ka ego. Si bayimbi bokka ba stars. Ba stars, yes, exactly. People were bit famous. Abantu bw'aba tategedde munnyonnyole. Make him understand. Make them understand. Bw'otamu making understand kabeere nga sister n'omukola bw'oti. Olaba abaana baddanga mu bakitaabwe. Gwe kyanagwa olimu omubokoledde mu kaseera kotalina mukola ki mubokolera. Exactly. Make them understand. Bafuule mikwano gyo bakolera ekintu kyokola kino kyoyagala naye bw'otanfuula mukwano gwo idea yo si eyange.